nakulale twogere baganda bange tuli mu region ya Busoga region esinzo kuona bona region esingo obugagga chokanga abantu bayo bebasingo bwabo nzabwe ndali kula nga Busoga jinja ya industrial city ya East Africa amasanyaze kabano River Nile jamuli abo ogera ko munsiyo na eva wano obugagga buva wano naye mwa musingo bwavu nensonga lwaki babafuula bavu kubanga balondayo omukummwe ne bagenda ne bamuteeka omugaati mukamwa ewaffe Buganda balondayo omuntu balondayo oyo gwe musinga okutya balondayo gwe musinga okwesiga balondayo gwe musinga okwekitiibwa balondayo asinga okwambala esuuti ennungi gwe bakozesa okubaziba amaaso ebyabadde ewaffe Buganda mubimanyi nakatisaa zino tuli Busoga mumanyi bulungi nnyo nti Museveni bw'aba ayagala basirisa abawa ssente nabagamba nti fe twajja nga tubawadde promise twajja mu maaso gamwe ne tubagamba tugenda kubeera basavanti bamwe tugenda kubeera bakozi bamwe era tujja kubeera beesimbu tujja kubeera beesigwa era nabapromisi nga kyenjogera wano kyenjogera ne mukyama kyenjogera ne Kaluuya oba ne Manjeri nga tuli mu miitingi zaffe ez'abakulembeze kyembagamba publicly kuba twabagamba tugenda kubeera transparent tugenda kubeera trustworthy tugenda kubeera beerufu bannange njagala bategeeza nti omukulembeze yenna tabatiisatiisa kabeerenze bwakeera ku makya ng'ebigambo byagera tebibakiikirira n'ebikola byakola tebibakiikirira musobola okumuggyako amaanyi na etimu ibiringa dabo kiri okulipuma muneka bwa etimu ya magic otyo bibadde enankoma mu district ye bugiri okuva